Mwebale kwekuumira ku mukutu gwa Ugandan Lifestyle. Amannya nze Sega wa Murishidi. Mbagala nnyo enajja musinziro okubanga mugoberera. Akati kaakati buli muntu ku nsi abaako kyasinga okwagala okukolerera. Abasinga obungi bagamba nti omuntu alina kukolerera kuzimba na kwevuga. Ate abalala bagamba nti tukolerera bakazi na kulya. Kati buli muntu alina endowooza ye. Naye wesanganga n'okwevuga bemu ku bintu omuntu by'abeerawo nga akolerera. Kati abantu bakoze ssente era abantu bafunye ssente. Olina agamba kambeeko akamotoka kenneegulira. Naye bw'otunuulira emmotoka eziriko kuliko UBM. Bw'otunuulira nti number plate eyo bw'ogenda mu bond ne bakugamba nti emmotoka eno UBM ya bukadde 30. Wekanganga bw'ogisanga ku luguudo emmotoka y'emu ng'eri ku UBB ebeera ku bukadde nga 15-17. Kana wesanganga abantu bandyagadde okuseevinga kuba munnange ebidduka biri waggulu. Bw'ogula ekidduka ku bbeeyi eya wansi weekanga okitaddemu ssente mpitirivu nnyo ate ne kibeerawo nga kikubonyaabonya. So kati buli muntu atomera omuna atomera n'atuka ku bbulooka w'emmotoka n'amuguza emmotoka ng'ebyemmotoka tabimanyi. Omuna n'atomera omuntu n'amuguza emmotoka ng'ebyemmotoka tabimanyi. So naye ng'ate tosobola kumanya mmotoka 10 ku 10 naye walo basics z'olina okumanya bw'obanga opakyesinga emmotoka oba w'obanga ogula emmotoka. Kati omuntu yenna yenna olina okumanya bino ebintu nti bw'otuuka mu level egula emmotoka oba ofuuse musuubuzi. Kyandibadde ky'amakulu nnyo gwe omuntu ali eyo n'oba ne tini namba. N'oba ne tini namba ekyo ky'amakulu nnyo. Naye awaneno ekisingira ddala okubeera ekyamakulu kwe kukyusa kadi y'emmotoka okugiza mannyago. Kino mukirabyeko ku bantu bangi nnyo gwe bawa ebisumuzo ne bamugamba nti nkuwadde y'emmotoka. Ne bamuwa ne kadi y'emmotoka n'atafaayo kusaba kugikyusa. Ye n'akwata bukwasi kadi n'agiteeka n'agyezizika. Oli bw'atuuka okwagala emmotoka ye ajja buzzi ng'agisika. Ono aba talina ngeri gy'agambamu nti emmotoka baagimpa. Kati nabwe kito bwe kiri ne ku saidi eno ey'okugula emmotoka. Emmotoka bw'oba ogiguze olina okuba ne documents eziraga nti ekyusiddwa ezze mu mannyago obutasukka nnaku 7. Ekyo kintu fuba okulaba ng'okikolako. Nga bw'ogenda wali eri Nakasero ku ofiisi za multiplex n'okebera olaba oba emmotoka yeeriko ebipapula. Ne kino olina okufuba ennyo okulaba nga omanya nti kati ono anguzizza emmotoka y'ono nkoze ntya emmotoka eno ogikyusa edde mu mannya gange. Kubanga bw'otakyusa mmotoka eyo kitegeeza si yiyo. Naye oba mwakola endagaano n'ebirala naye nga kadi ekyali mu mannya g'oli emmotoka ebeeraga ebijogerako si yiyo. Naawe aguza omuntu emmotoka fuba okulaba ng'omuwa documents. Fuba okulaba ng'omuwa documents ezo era ofuba okulaba ng'omuntu oyo akyusa emmotoka olw'ensonga nti emmotoka buli weesigala mu mannya go buli weerigenda mu maaso n'okubanga ekola emisango balinoonyereza gwe nnyiniyo. Kubanga oguze emmotoka kadi namba eraga nti gundi wa mu kitundu bw'ekiti ye nannyini eno emmotoka. Obwavu buzze ogiguzizza omuntu omulala oba wandyagadde okukyusa emmotoka endala eno ogitunde. Kati weesanganga omuntu oyo gwe wagiguza asobola okukolerako omusango oba n'atomera omuntu oba n'ekozesebwa mu bumenyi bw'amateeka. Bajja kunoonyereza ani nannyini mmotoka eno era ojja kwekanga nga bajja kugwa ku ggwe kubanga emmotoka ekyali mannyago. Naawe gwe wenna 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 ali eyo nga oguze engule bona alwawo okugikyusa emmotoka eyo webanga yakola emisango olya bulungi nnyo nga yagikolera mannya g'oli
eyali ajirina. Kitegeeza nti gwe ojja kuba ovuga bwoti bagaye nti emmotoka munnange yatomera omuntu, emmotoka bagibbiramu ente n'ebirala. So wano wewanga wagikyusa, kitegeeza nti yava mu mikono gy'omuntu omu nedda mikono gy'omuntu omulala, osobola okubaako ne wootandikira okuwoza. Simanyi bamutegeera kyengezaako bannyonnyolo, bakyengezaako bagamba. Kati waneeno Winston Katushabe, onono nga kamishona avunanyizibwa ku mateeka g'oku nguudo mu ministry y'ebyenguudo n'entambula, yagenze maaso n'okubanga akubiriza abantu okukyusa mu motoka singa oba oguze motoka nga nkadde second hand, wabadde wagivuga, wabadde wagirina, n'abakubiriza mufube okulaba nga mukyusa emmotoka n'ebidduka ebirala. Era waneeno mu kukyusa emmotoka obaale n'akasente k'osasula mu banka. Bw'oba okyusa pikipiki osasula 5,000-10,000. Bw'oba okyusa emmotoka ey'obuyonjo osasula 8,000-10,000. Bw'obanga emmotoka oba takisi oba mmotoka esa ya mirimu yonna yonna eno ogenda kusasula 10,000-10,000. Kati nno wano nanyiniwo nanyini motoka wabanga taliiwo oba nanyini kidduka nga taliiwo, ky'olina okukola olina okugenda mu maaso n'ogenda mu mawulire n'olanga. Bw'omaliriza okulanga era n'ogenda mu kkooti n'okola ekirayiro, awo buli kimu n'ekitebenkera. So sandiyagadde muntu agenda kugula kidduka kya 10,000 oba 15,000 oŋŋambe nti 8,000-10,000 togirina. Zoba osooka okukuŋŋaanya nga ziri ennyingi tonnazifuna. Saagala oŋŋambe nti tozirina. Nabo gwe wenna bagamba bakuwadde emmotoka, fuba okulabaga kaadi eyo ogikyusa ng'omuntu temunnafuna butakkaanya. Omufunira obutakkaanya gamba mpe ebyange nga tonnaba nakyusa kaadi. Si ndi ndimu bayigiriza bubbi, but amateeka bwe gatyo bwe gatambula. Obwannannyini ku kidduka olina kubanga kiri mu manyago. Kale nze Segawa Mulishid, mwebale kugoberera.